Yes, mukwano gwange kulisaayo yonna yonna gy'obadde, kulisaayo eggandaalo. Mwenna abava mu by'emisana mbakulisaayo nnyo mikwano gyange. Mwebale kwekuumira ku mayengo gano, mmwe abali emitala w'amayanja nammwe mbaanirizaako nnyo, abali mu diaspora, abali ku muliraano e Kenya nammwe mbalamusizaako nnyo. Ye n'omuhoozi Kayini Lugaba watolowooza teyavuddeyo n'addamu okutiisa n'omuntu mu ntiisa ey'akabenje ennyo. Yavuddeyo ku mukutu gwe ogwa Twitter omupya. Ngenda kubanga mbikuleetera gwe mukwano gwange nkulage na butya bimuzaalidde leenya. Simanyi ebigambo bino oba abyogera sekuritale we abimuteerako basooka biyisaamu ne edita we amaaso. Nkwanirizaako nnyo oli ku Yogi Updates TV kosinzira okuba ng'otuwuliriza gwe mukwano gwange ali eyo. Ntegeeza nti okola kyamaanyi nnyo okubeera ku mayengo gano. Gwe ali eyo ng'oyagala otweyungako, kirira wansi awo waliwo ekigambo subscribe kikooneko, ojja kuba osobola bulungi nnyo otwegattako gwe mukwano gwange ali eyo, obeere nga naawe oli omu ku ba followers, obeere nga gwe asooka okumanya, obeere ng'oli updated, kiremenga kuyita kamule galeme kuyitako, obeere ng'omanye ebitambula mu maaso mu ggwanga lyo gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Gen. Muhoozi Kayini Lugaba, Chief of Defence Force, yali amaze akabanga keekulunguludde kannaku nga ziizo okuva yali agaddewo omukutu gwe ogwa Twitter nga takyatweetinga gwe mukwano gwange ali eyampuliriza, nga takyaweereza biwanvu na bimpi ku mukutu gwe ogwa social media. Oluvannyuma lw'okuvaayo n'agamba nti nno agenda kubanga atemako Robert Kyagulanyi Ssentamu omutwe, ebyaddirira twalaba pressure yali esusse ey'amaanyi, twalaba mukutu gujjako, era nga kigambibwa nti statement eno eyaleeta embeera y'okweraliikira okuggyako omukutu guno baleme kufollowinga nakola follow up ku biki byazza postinga ku mukutu ogwo, kubanga obwo buba bujulizi. Kaakati yali abyesambye era ng'alangiridde n'abawagize n'aga nti ye Mukama Katonda yamuloosezza ng'alina kubanga agenda akwasaganye ensonga z'amagye, akwasaganye eddembe okwetooloola luyoniza eggwanga Uganda yonna. Ntegeeza nti okyali ku Yogi Updates TV kosinza okuba ng'otuwuliriza, gwagala otutwenga kukirira wansi kuna akagambo subscribe, ojja kuba osobola bulungi otwegattako. Mukwano gwange nno abadde amaze ebbanga nga lyekulunguludde ng'ali eyo ku operation ze Sujja, n'atuuza ne meeting ng'ali mu kuliramu bannayuganda engeri gy'afugazza bayekera bano aba ADF okubamaaza omusu mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Kati bwe njogerera yakomyewo ate ku mukutu omulala ogwa Twitter, newankubadde gubadde gulina miliyoni z'abantu gwe zaattractinze, newankubadde kati aba followers alina baalubatu, neera tekyamuwalirizza, tekyamuganyizza kugenda kubayo lubu lwa kigere ku postingayo. Ku luno nno ataaka ye yabadde ku Dr. Kizza Besigye, yavuddeyo n'agamba waati ku mukutu gwe ogwa Twitter. Gen. Muhoozi Kayini Lugaba yagambye nti ng'ennaku z'omwezi zitajja kubabuulira, naye omwaka guno gwe tulimu ku lunaku olwa Heroes Day, Dr. Kizza Besigye tugenda okubanga tumussa ku kalabba, wagenda okubanga ahangingibwa gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza. Ebyo byabadde bigambo bya Gen. Muhoozi Kayini Lugaba, agamba nti ono amaze ekiseera ng'ampisaamu amaaso, ampita coward, ampita mutiitiizi, ampita clown, kakati ke kaseera tumuhangingi ku lunaku olw'abazira mu mwaka guno gwennyini, era tujja kikolera wali eggulu n'ekifo yakyogedde gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Kino nno kyaleeseewo mixed reaction, bannayuganda okubanga emitima gibyewanika n'okubanga bali ku bunkenke olw'ebigambo Gen. Muhoozi Kayini Lugaba byavaayo ku mukutu ogwa Twitter n'atiisatiisa bannayuganda. Mu mbeera eno yagambye n'okugamba ekyo ekinaggwa bajja kukwatagana ne Uncle we Salimu Sale, ate basooke bakwate oyo buli kiisi yenna anaabogerako era abadde aboogerako bamulage nti bo be baliwo omukwano gwange ali eyampuliriza. Era gwe ali eyo ng'obadde okyewaanawaana ng'ozannyira ku Chief of Defence Force Gen. Muhoozi Kayini Lugaba abagambye olumala okutugumbula Dr. Kizza Besigye, then ate mmwe tugenda kukwata omu ku omu. Bibadde bigambo bye nga biyisa ku mukutu ogwa Twitter
Newankubaddeyo biriwo ebityo, tulabyeko Deputy Lord Mayor Nyanjula ng'avaayo alwaizinga concert eri bannayuganda nti muveeyo musituke kuba zino ensonga si za kuwalannaanya, zino ensonga za ddala, nneme okwefuula nti nno omuntu oyo aba avuddeko. Agenda obbiposting aba ategeera bulungi nnyo era talina kyakusaaga, tewali joking subject yonna gy'aliko, zino ensonga muzitwale nga siriyasi. N'abagamba nti we munaasirika mujja laba ng'abasaanyaawo omuko mujja kubaako omuwendo gwe mukisasulira, ate era ye munaayogera mujja laba era wajja kubeerawo omuwendo ogukisasulirwa. So temusirika, temubeera eyo kubanga bino bigenda mu maaso, ebigambo by'entiisatiisa ebiva mu mutabani wa Mwami Yoweri Kaguta Museveni, Gen. Muhoozi Kainerugaba, Chief of Defence Force, ng'agezaako okuba ng'atweetinga bino si byakusaaga era tanoonya ba followers wabula abiteekako ng'abimiininga. Abawadde n'ekizampo nabagaa kati mutunuulire Kakweza yakyogera nti agenda kulawa ki n'amala n'akiderivalinga n'akituukiriza. N'abalala bangi bazze akolako waatu nga gy'abituukiriza. Kati jo juzi yagambye agenda kutemako Robert Kyagulanyi Ssentamu omutwe. Nayo tuli awo tutunula tuli mu kikubaganyako obukubaganya birowoozo. Kati wuuyo agamba ku exceptioninga akutugumbula Dr. Kizza Besigye ku Kalabba eri eggulu, eyo ensonga nga mugitwala nti neeri slightly. Ne bagamba ne bannayuganda muzuukuke musobole okuba nga mutaakirizaako ebintu ebimu nga tebinnaba kuba nga bifuuka omuyeerero mu ggwanga lyaffe Uganda. Jjukira Chief of Defence Force si local individuals bokka bayisaamu entiisa oba eggaali, n'amawanga g'ebunayira foreign countries nabo agenda mu maaso n'okuba nga batesitingira ng'abayisaamu message ezibatiisatiisa. Tujjukira recently bwe yavaayo n'atiisa William Pope, ambassador wa Amerikaano mu Uganda, ng'amugamba asibemu obubwe akwate adde ewaabwe taddangamu mulaba ku butaka bwa Africa singa n'atawandiisa apology kumwetondera. Ne tulaba wano ng'agenda mu maaso n'okusindikira obubaka eri ba white mercenaries abali mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo, n'abagamba bawadde chances bbiri, eiza badduke oba basigale bakwatibwe. Ebyo byonna tuzze tubiraba. Tuzze tulaba wano ng'agenda mu maaso n'okuba nga interfering ne diplomatic relations ez'eggwanga Uganda saako n'amawanga ge bakolagana nago ga areas ag'omukago ag'eggwanga lya Sudan. Yaliga nti agenda kujja alumbagane ekibuga Khartoum akiteeke wansi, eyo wanaavaayo kitaawe nga ye mubeezi saako ne uncle we bajja kulumbagana ate ekibuga Lagos ekiri mu Nigeria. Ebyo byonna ebigambo agamba temubitwala nga byakusaaga, zino ensonga za ddala. You know, we have to raise this issue and we take it to be serious. Temusaagira mu nsonga, musituke mwekembe. Ntegeeza nti obadde muwuliza mulungi nnyo, webale kwekumira ku Yugi Updates TV. Gwagala otweyungako kigambo subscribe weekiri kikoonemu ojja kuba otweyungako ddala bulungi nnyo.